It is the final channel B in the no. Kauna kwa jo na kwa de story la ganti no. Waliwo amabera gatandiso kutondebwa mugwanga ngira abachala bagenda ne bagulo uvina abana bagule enjala bakola ki olako radio akatambi akasizo kusanyusa oba akasizo kunewunyisa kabadde ka kugula mabere olwale hero kuzulide yakalala kati waliwo nakatunda obugere waliwo praise onoka maneza dena mauli la gajawa waliwo akatunda obugere kati gwali eyo bodo bikolera nya abachala obanga weyo lusiza no sigaza ebinamakula Sigamba namakula rema ngambo namakula obo namakula webutyo obusigala ku Kongo bule ku buki abakazi kati bachita demuko nagambye yoka dama yakugambye kola nyo osobola okubanga oba wanjawulo nagambye gwo muchala chata ku akatondo osobola kyegulira kati nobugere bwazze obugere bwazze oli akambala bulungi abantu abe yeruso obugere ne busirira ayambalira ko obugere awo nakutambulira mbolongi naye Filimu jenize ya muntu okulaba ekyana nga kiguza akalina kitaddeko hip kiguze mbere kyambadde n'obugere kati bwe batuuka ku sayidi eri bazeeka olaba omuntu weyekyanga n'agamba nedda saakwanye kaddami nakwanye gwe nakwanye mumanye alabika wayingidde mu bathroom okunaaba akomyoyewo si y'ono anyway tutuuse tugenda fa nga tunamuwana bugere bulungi bwala bungi woba obununa busikesikeko bukwateko obugere obuzungu bwayingiddewo Obugere obuzungu bwayingidde obugere wa bukonya ne bukona nga abula obuzungu nga bwambala. Waliwo kati video era akatambula mwana muwala yayambala babuyita bu eyelashes buno obumasamasa bwe bu eyelashes. Wala bambala obuntu obwo ne babanga biddole ng'okalaba kazi ne kabuuka weeka kati n'ogamba kino kiddole bakigulidde mwana okuzanyisa bakoze batya. Kali nno n'omwana muwala yakambadde naye olw'embeera. Olw'embeera nagamba obuuka emyala n'okulaba otino olw'embeera waliwo ebintu by'olina okulekera abantu ab'emmotoka emmotoka kyanjawulo nnyo obintu ng'obukondo ebintu nga bino nti oyambadde mini birekera ab'emmotoka kati mwana muwala yayambadde buno obuntu naye booda kyebukoze bukubyere agenze alinga grasshopper ng'emyasa weti era kyemanyi waba ayise ku Masaka Road abamu balowooza ensenene zitandise okugwa naye ka video kakukalabi mukweyongerayo wali akatambi era akatambula ka Susan Makula ku show yabwe ey'okumatya ku Soul TV nga nnyonnyola Empi mu mukwano obulumi n'okunyumira. Amawulire gano ateekako gatambu. Sebo empi mu mukwano. Tresi wali okozeeko omukwano ng'okuba omukazi empi kabina. Abantu tebalabaze nina okuddira ogambye ye? Bandemanyi baliwo kikozeeko. Abakyala bano bakoze ka story akatrending esaawa eno oluvannyuma lw'okubeera nga bakaayana nga bagamba. Bano guno omukwano si mukwano nakunyumirwa si bulumi nakunyumirwa gwa mukwano bukwano naye ng'ate waliwo bamuyise pavin yagamba waliwo ne we batuga waliwo oli agamba nze okukuba empi nga tuli mu mukwano sikirinamu buzibu waliwo asirise yagambye nze sibimanyi nze sibikozeeko sibimanyi naye nga Susan Makula watu wa trendinga n'akatambi ako Soul TV bwe bakolera puroguramu abwe ey'okumakya ndowooza kankuweko bits of it kankuweko bits of it olabe kikyenjogerako Waliwo bano ababeera mu eyo embeera ey'ekisenge ne mugira nga mukuba abakyala obubi nambo cwa cwa kakati eno ndi bize tulina ekitambulo ekituwoomera ali ng'otandika kunkuba sirapu ku bubina no way mukweyongerayo olunaku olwajjo nakuwadde amawulire nga galaga nti honorable Ssegirinnya yatwaliddwa mu ddwaliro eky'omukisa omulungi tulina ebifaananyi bye tufunye nga biragira ddala nti honorable Ssegirinnya yabaddeko mu ddwaliro naye ate amala ge tufuna yaddiziddwayo oluvannyuma lw'omukolako medical check-up n'ebirala bwebityo Honorable Ssegirinnya embeera yeyo yeetaaga kusaala yeetaaga kusabira ndowooza gwe wenna ali eyo omunnayuganda butuufu waliwo emisango egyabaggulwako wabeerawo emisango poliisi ejja kunoonyereza etuuke ku kituufu naye nga twetaaga okumusabira honorable kuba bannaye ekigere nze nasambanga omupiira naye mmanyi ekigere bwe kiruma ekigere mmanyi bwe kiruma kati ate kino kyo kirabika kirimu ko sampo ey'enjawulo so obulumi bwalimu bungi nnyo naye nga honorable wa Kawempe bwatyo yembeera gyalimu okay. Nkweyongera mu mawulire amalala nakuwadde gy'amawulire ngalaga nti the princess of Toro Komutare
ya divorce nzo bali mu process ya ku divorcing abawe ne tugamba anti banaye kye kituseewo naye wale wamawuli agavuddeyo nga gala ganti nno ebyo si bituufu poko poko walokoso era nga ati bo bali mukwano ogw'ekimemete omukwano gw'oyinza okugamba nti nno tegubangawokko mu nsi naye omukwano gulinga lubuto togukweka ogwabuibudde kyeŋŋamba nti story eno giwa obudde tumanyi waliwo abannamawulire bakusukuupinga adagamba amaze weeks 3 nga taliyo amaze uliwewa ayinza okuba yabadde ka vacation obanga balinawo ekyenjawulo naye nga story egamba princess ye kenyini agamba akyali mu bufumbo bwe era ng'ali happily married so mwena mwena abadde begamba nti maybe nze nesunge agambye ekintu kikyali ku mwana mu America tajja kweyongerayo akyali happily married ku final channel kwokyali tweyongerayo mawulire amalala father owe Masaka ndoza mmujukira father oyo gwe bagenda ne babbire motoka bali bagezaako bugeza kujibba abatuuze ne bajja ne bakwata omubbi ne bamutwala ku polisi e Masaka kigenda okukeerebwa kumakya nga kigambibwa omusibe yafiiridde mu kaduukulu father naggulwako omusango ogw'obutemu amawulire agessanyu gali nti DPP yabagambye munoonye ekyasse omusibe omusibe waba yayingidde mu kaduukulu nga mulamu polisi erina okutubuulira omusibe yafudde atya ekitegeeza nti father yejjeeredde jjukira waliwo akatambi akali katambula nga kalaga yali nnyo ku saidi ya struggle era ne tulowooza nti kabadde ku struggle omusango gulumye naye DPP yagambye waayo musajja wa Katonda tetugenda muyingiza ate mu byakutta bantu so poliisi yajwadde obuvunaanyizibwa enoonye kiki ekyaviirako abasibe ababiri abaafiira mu kaduukulu k'e Masaka so father bw'atyo n'abanga awonye era tweyongerayo waliwo akakodyo omanyi abantu abalina ebikomera ebirinaanye ebisaayo by'omupiira oba ebirinaanye boda za siteegi oba ebirinaanye obuduukaduuka nga naye kikomera kyo omanyi abantu bajja ne batuulaoko ne bakwanira okw'abawala ne banywerako kyayi ne bakafuula akatale obumuli bonna b'osimbye awo ne babulinyirira naye omusajja alesa akakodyo k'ensuubi kano akakodyo ka mwaka omusajja ye kye yakoze yagambye tajja kugwa ddalu n'abantu batuula ku kikomera kye nakiwe batyo oyinza okiyita eky'omutima omubi naye yeyaddidde n'agenda agula oyiro ono omukadde n'ayira ekisenge kyonna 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 n'akiyira wonna wonna w'oyinza okutuula n'agamba owaye sijja kulwanagana n'abatuuze nze kanjiwe oyiro wange ekisenge kyange ekisenge mugende muzaalire eri mwononekere eri mukwanire eri abakazi ali ku final channel ani ajjukira okutuulako ku kikomera ky'omugagga okwanirako omwana w'omwavu kasitole kano kanyumidde sura Bokati TV yamanye ebikomera ebirinanye y'omupiira kuda final channel kokyali nyongera okujjukiza nti amayo gano gonna gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu w'ekituuka mu real estate business. Real estate itegeeza ki? Real estate itegeeza nyumba, tegeeza ttaka, balina farmland, balina poloti ezirimu ennyumba, bakuba design z'amayumba, bazimba. Byonna byonna bikwase mu Connect Properties Uganda Limited w'ekituuka ku real estate. Basangibwa Nansana ku Mastowa opposite Bank Building Level 2 wamu ne Kampala Road Mabirizi. Level 7 opportunity level 7 Home Connect Properties wojojisangawo gwewe na ayagala ettaka poloti za bwezo naziri mu Kampala Metropolitan ziri atano ku 10 okwetolola Kampala ne mu Kampala wobera ko olina yakaseta akatono tono akastobera ko ne kitundu ekyecho kyoyagala kangambe poloti ya milioni 15 wobera ngo ino musanvu ekitundu obo 8 osasulako ne bakubanjanga wo marayo to kijja kukolera nnyo munaffe ali ebweru weru ebwanga manyi musindikanyo sente n'ogamba ali nasindikidde sente muganda wange yaziridde nasindikidde mama sente yazikozeseza aziwadde mu fiizi nasindise webito sente nezikubulako oba oyagala byakwekulaakulanya oyagala ttaka tukira bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited ojja kubanga osobola okufuna ekintu ekituufu makuba amatuufu ate mu mbeera ennyangu Home Connect gye nkuzikirira gwayagala okubeera mu real estate business ate gwayagala okugenda ebweru okutandika okwekolera omanyi Uganda ekalubyemu Uganda ekalubyemu gwayagala okugenda ebweru okufuna omulimu Dubai, Qatar, China, Turkey Taubani Tours and Travel Agency bajja kikuyambako ekyo bakikola ayagala okugenda okuwummulako accommodation
ticket booking, passport renewal. Byonna byonna Urbanic Tours and Travel Agency ejja kuba ebikolerako. Enamba za simu ziraba ku flyer zaffe ze tulanga. Batuukirire era nkwadivisinga nnyo okutuuka ku office ofunire ddala lisiiti oba okuba enamba z'essimu ezo zennyini. Na mu butuufu ky'okolagana nakyo tokkiriza oli kukubira nti ate yeffe bagundi be bawulidde abafere nabo bangi bajja kuyingiramu bagamba ate yeffe bagundi babe nga bakubira bwerere akajyako. Anyway, kuna final channel kwochali nakugambye twafunye new look. New look yeeyo bannaayo eriwo mujagale mu ngeri emu oba endala. Funa engeri yonna gy'oyinza ojagala mu kuba yammenye okukola, digitress yammenye okukola, kati gifune engeri yonna gy'oyinza ojagalamu. Nebe kubaga namenyekedde bwerere okitegeera nawe munaffe eyagala nnyo da final channel mulundi guli n'osalawo n'okoppa ne logo mulundi guno tokikola ku luno yiiya abantu bategeere nti oli creative kirisobola okwa kyakukolera era twakikulekedde ndowooza katigezaako okubeera creative obe nga naawe osobola okuyiiyayo ekikyo osanyusa abantu ab'enjawulo kuda final channel kwoli DJ Trace ku cameras anero ku microphone we sign out.